no wamu no jari. Abeno. Abeno. Ani oyo. Jeba lesevu. Jeba lesevu. Nao jeba lesevu. Ate ndabo kute bugambu tusine ebidala. Bale ngeda kumirimu jangi. Mbato vunga ambashi. Ola hivyo kora. Jeba lesevu. Jeba lesevu. Olibu lonji. Olibu lonji sevu. Tonda wanga kusipa chiri. Yes sir. Era tomanyi. Yes sir. Tewe wanyange nyembise makago na yentu useo. Yes sir. Echiri wo? Yes sir. Sembatia. Yes sir. Mbadde nkusaba. Beda msaja avunanyi zivwa. Otereze byononye. Chogeza kugamba siri wabuvunanyi zivwa. Nali kubiyeko. Tonzi banga ko. Nikae buzivu cho bukuru. Sibwani, sikumanyi na kuma. Oja kuntegere chikulu zentuse. No baka wende sebula ikabwa mulanzi. Bobo ganyo buliriza, babo no buliriza. Mwinzo kuyamba. Oli pasta. Bota bulize, mwinzo kusanyawo. Amakago mukuru. Mulangiro gamanyi bulunji. Wow. Ewo mukazo oli goyenda ko. Jackie. Mulangira. Ewa Jackie. Umanyo mruunji joyenda. Mkazo mufumbo gwenda makaga. Amakaga gwa mulangira ogataba angudu. Katuba duu gambashi. Otuse no gobeso mwana waka. Bada ukusaba. Weso nyu amakaga umsa joyo. Genda yo. Weropi. Chizo vede chizipu. Negu ngamba ngani. Nkubulide. Yesu kula gendo, etiso uko laba. Ndi musaje, yei andika na kambata. Zekira kumacha, nengenda, nengkule milimo jange. Sili na senti, chetiso uka. Mulangira ina senti. Mukazi wa jananga kwa demi tuwale etano. Yize, ya sasuda rui, tono nyumba sura na jesu sasuli lanzo gola. Kani sabo ngamba ati mweso nyue. Webanga gambo, wabanga febo fi, banzike. Kwa mba sikari na munga soku nsuku. Nisuwa na kwekula na chami sana. Mchala mulangira ya ambeza, uya andavirida, ila ya nyamba za. Kwa manyobu zibu, boyele kende, naewa yore kende. Ya sibi manye, ya familia ya, mwese sibi manye. Ila ya nonye, noze sibu nurumba nga kwa waki uwi. Ya kugambi hati ya. Chanyizo kugamba chidi chimu choka. Chogodeka mundoza zi. Familia ya Jesu nyume. Obulambwa familia ya obutaba ngude. Etisoboka, zisina wenja pira huku. Jebigendo kugwela. Onzo kugwela mkomela. Obo kutibwa. Onzisa tisa. Siku tisa tisa. Yani yaku wadulu kusoku ingi wange mnyumba ya. Onzo kuwa tseri ya lumpade. Wewe uzentuse wontia. Elabuli chemi manyi nchi manyi inti ya. Na wanzi tonti satisa kwate kubo ugende. Bokutu kosua nema kakumisa joli. Kwate kubo ugende ngele na kola mnumo jangi mirara. Ilo sanzi nginda. Tona bantu mfubu koli ya batenga kuyole bigo. Mutabani wamu langira kanywani. Na vya kubiku gambi. Ademe mwano na musu vizu mutu ganja kumutu ganzi muti no muta. Wachimanyi nito. Saka la kumi nyingida vula mbuange. Ndi mwana wambata. Dika na kambata. Singa wali wa kumuta. Singa wa muta. Dane ya kulema. Kati mkulu mbadi nisari. Tambula ujiendi. Okutambula ngenda tambula. Eda sike na bera. Kwa na elimusaja mkulu sobulu kwe salina. Na imba dene kusaba. Ati nze mkula budeko. Nse mkula chimanyi. Ila nze mbanyi buwe tambula sobulu mungu wangi. Nze mchala wa mlangia simulumba nko mugambi mwagala. Yaja na sanga na ngamba anjagala. Ila ya ambeza uya andabili demi haka jona. Jemba deu. Yabadde ngambili ya mvizibu vyangi. Sigara ngu yoke. Kupe mituali etano jipe mleki. Sigara ngu yoke langa tategira. Ebina dida guli manya. Kali. Omuko kute yelo simanyi. Simanyi mungo mchala mulangi. Ndo te sodi. Zubeda kuwa magezi. Ah, magezi waga gani. Magezi chi. Mwana tumuji uu. Eh, wana elefana uwe. Uwe unichibambulira chuu mwana. Mwana gana kufukiri chizibwa kulimina maka. Mhm. Utuma romu jolo tata wadda mugambe ntia. Kwa hivyo nga tocha anjagala, wazi tocha anjagala mnaa, nga mkwesu njua. Kwa hivyo nga tocha anjagala, kwa hivyo nga nene, chwa kujia uo mtu. Na chate chinene,
Achinene chitia. Ukujia obu zumu. Tunaafa ya tumuzika. Kusawa munana tuwa tuwa mazinda. Uchiraba ngele changu. Kachata ya wada mugambe ndia. Umwana ya fudia. Iba sinafi. Aha. Tolo tata we. Atata wakenda kulashi. Atene wabawa kujira. Omutama ni noti. Wale mokuza huo kubiti. Ukukumia kumina wangu ramza kwa kati. Wangano kuza huo mwano mbrana. Bamu surizo muta. Omusana na abuza bo muta. Sema so, na muda muti niyo tata wako. Nika tumuti. Gwe mkomao. Tula. Komao. Tula. Mbubuka. Mbubuka. Atula. Kola chimu. Tula. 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 Musaja ulirizo. Ulirizo. Tula. Ulirizo. Yeah. Ulira. Yeah. Weba levi yokoze. Bionambi labie. Mutaba linawe. Mbasabe chintuacho. Ebibade ulio. Na. Bagamba mkulu tasobia. Nenyezo kwa na kusobia mtavali. Na yensa bakunso nyo. Elasa wachiso nyo. Uliriza musaji. Kama leo kano kama. Sebu. Soko ni wano. Nsaba. Wano wawo. Neka tezikiliza kufuge. Eda cheke tano zino. Tula. Kana yutu mjawo. He. Hababa wezabantu wabili. Ola wechira anda. Subiru kwa agarana. Kati sebo. Kubasa nakula hili. Da soko ulirizi. Soko ulabe. Soko ulabe. Ujole senu unji nyo. Na yewo onyigide bali hawa inamu kumanyi. Nonyi go mwana yetu muzika nonyi gatata yetu muzika kati olatenze kwendi kunyiza chikenda kuita wedda chikamekanga tonyize anti kati gwe nkwaga neba nsibaga ati batu limeso kwaga sha aha leka nabda okwaga nkwaga isinga sikwaga singa kuwa sente zenkuwa bwaga kereze nsonga obusungu obunji tebugera tugasa wabwendongo ba Nisa natuwa lempani kama guru mungere kati. Mutaba nitula mtule tumalize nsonga. Omanye nenso mizo weziri. Okoma o. Wehingi la munda. Mulichemu chawe deda. Batu deo no mudiro mungere zo wano. Omuchara akulima lima. Hii ono. Ono mgana wange. Bamu gobeseze waka. Bamu fugide waka. Tata ni mkula bango mkwano ina mungi nyo ya ya na. Nedda. Nedda. Ah, oui, là, c'est ça, on dit, c'est ça, on dit,
Omukazi kati yazikirayo nakambira obubani naye nate n'okutya. Olwo babawe sina kino oyinza okubaawo omusiguzi. Oba baba limba limba bingi. Kyokkaate bamala okubakozesa ne basuula mu dustbin. Osegere? Naye ajja kwejjusa. Naye mukama adde akyampadde ekisa. Owange oyo. Kamba okugoleranako otusa ekintu ekyo. Maama yamubuulirira era namugamba ne mugamba mwanyi nazogenza okufumba. Eri gyogenze togenze ku muzannyo. N'okusinziira ku mbeera gye tuyita mu ebbanga lye mmaze naye. Nagezaako okugezaako okulaba nti oba wayinza oba mutufu talina kye yali andaze. Naye owuwo bw'abanga ebyo byakola muko. Tandika okugoberera wa entambula ze. Muko ebizibu binene wakasagala na ntya nayo kati. Ntya nayo era wano wefunidde emi. Ekyo n'ekirevu kyonna kisakaati n'okukisala kya kisala kiki. Ogambye esente zonna gyenkula gyatwala simuba gitwala wa. Byanyumya mbu omukazi alinga okukola kino kino nga biri mu nju yo. Omukazi nga bakkeneka kale nimbuuza mulangira ujo wepanka oli mulangira oli mulangira namna gani oyo aliko oyina mukopi ngenjala abalangira abalibbi abalangira tebeyisa batyo onisajja munafu nnyo abalangira tebagambwako wano bakugambako n'okulinnyako ne bakulinnyako wuula balabalabalabalabala wenna oli wano omwana akugamba taata n'ojja olimu kusekera mumaaso ga musajja munno akulimalima mukoddomiwo omwana ajja nakugaa taata ekiriwo nolubayi tokimanyi n'ogamba omuwuliriza nodda ku mwana bamukubanga omaze sinnamala ate okyabiwuliriza ne buno nyiga otya ogenda biwuliriza ate biggweyo bwe teweebuuza ekibuuzo lwaki omwana yafuna obusungu naye ola omusajja tunula eno totunuliraani yandeka ndi kuziba nakati ali waka yangambye siddayo agenda kunzita ndi kubunkiiki kati ekyo kigenda kuggwa kitya simanyi waka kola bwe mbuusiza mukowebale nno okola omulimu gw'amayi okulabirira abantu ababiri gwe bati omanyi kankuguli noba n'okukkiriza teri kitakolaki tekitasoboka mukimu kiggwa naye nafuna omukisa mubi mukowo nafuna omukisa mubi kulikala taata muddayo mutabani oli bulungi wootuukidde okuba obukalu wootuukidde esebu nzibuse esebu taata kyenjagala kiri ekintu kimu muluda olulwane bameka babiri obukiri obeera mu ntalo butalo kyena te bulijjo oyo omusajja maama gwakola ki gwabeera naye kojjawo kiro kyajjo nabasanga bagenda kukolera wano obwenzi kwegattira wano wano wennyininnyini wano mutabani kikuli nagaana kuddamu kwogera ebintu byekisirusiru kati wuwe otandise kunswaza mu maaso ga mukodomi wange oyina amagezi sikulimba banne oyina amagezi jogeza mazima mulangira owunze simanyako onoonsonyiwa tunula wano omanyi kati ennyondo egaana nnyondo jjo tugenda nga bya mirembe totuwuliriza weetegereze bikulumya omutima gwolimanya kakati oseka awo weyagala kunkuba lina toddamu okunkwatako lindako mulangira taata lindako tuula kakane nyamba okutaata ono omugamba kakane kuba gwe bajja woleze labayo kamu kamu kokka kekasembayo kamu kokka wuliriza nakugaana okuddamu okwogera ebintu byekisirusiru owulidde ate ekirala obeerangako n'emmizi owulidde ono kojjaawo kati okutandika okwogera ebintu byekisirusiru bwoti ate olala nja kukuba owulidde nagaanaki nkubuuza nagaanaki toyina magezi nekuuba wabaaki lwomuno nswaza swaza enjogera byebituufu nabasanga bebasaawo awo wansaawo kagobola ekyo kiyinza okusoboka tuula ne wansi tonyimirirako kisoboka taata nabasanga bebasaawo bwemba njogera toyogera nembayira n'amazzi gwemba njogera sirika beeramu amagezi
nsonyi wona mwana sala ku mwana nezala chichi uno mwana we gudalo ku bansonyi wetata naye muku ya mutereza uno mwana uwu si mwana si uwu mwana wangi naye nandi kenyinyi bita kupako mwa bagamba bazala mibili kati bwana muku saba chisonyi we naye basho mutwale eri wale dalo dia wala dalo dia simba na ula lelo simu la lelo zike nini ya kena mwetereza mpana mutwale mutabikuno mwana ya kena ya kena ya mani awabane miaka jivata wana uli ya muko miaka jivata wana nesu kisa kunga ambate tulebaka kumwanyi na ze chaku suamu yetu muko kanda chiva chive nyo ya mtabani mtabani miu chiva kumsu wa zebi sivi ya gala uli de mazima ge mazima doge ya mazima abasanga bebase ubira na yuti wanu muko ono mwana wange uli chinde no lacho nacho nne kisoboka ajja kuteli ale mtu jja kumulamwa ila muko mama mkomba de chaga tata abantu batani kuulwa bachala kulula bange wakabata niko kwesu na ashuna kili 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 tata sele bisinga je tojja kumpu nagale kugera nganyo tojja kumpu yawe musajje nabasangira tatala wa nagale kugera nganyo nabasanga wanu kuli na chichimu yongeza mazima nabasanga wasi wale kutangira mukebe rubo nabajira ni mtojete beje waizo kunywa jaka waize tojja kumpu yawe waizo kunywa jaka musajje itawa mutasaze wawe Sente zoka. Atefa wakazi, kipa kemi nubia
twetaaga nga sente tuzetaaga nenga walwa byetwetaaga bitunyimirizaawo tatole ebiseebisinga taata wabeera safaali bwajja namalonda ku lumu ate nattayo kati nze mba n'obulumi mba nnina ekimmanja nange kwe kuleetawo oyo oyo omulaba oyo mpagi za bufumbo bwaffe nze ne taatawo yaziyimirizaawo bantu butagamba nti a mulangira tawasa mulangira tawasa kati awo ki ekikusesa tekisoboka z'omusajja kyekyo kyekugambye oba olimwana namugamba kiki lwaki tonjagala kuba omutabani ebyokola bibi ojja kulaza kitange agezi tegeera oli ayimiriza obufumbo bwa taatawo bw'olaba nga kyaninyumye ku myaka egyo gya taatawo nga talina mukazi wa ono yenyini mukyala we yaddamu mutabani wo namwemula nti gwe kikyoteesa mulangira byo epaka tomalaako bino omwa mukyala abigamba mutabani ontomalaako igwe ate nze nabyogera siwe tabyogedde wano igwe n'omwana akimanyi tomalaako siwe bakitibe weyayogera wano nga ndudde wano aba nebintebeeza bituufu kasita okitegedde nti bituufu naye nawe olina okimanya nti ono mweyambisa weyambisa tatawo gwe njagala kuyambye sinnazaala na mwana era gwe mwana aliwo kati tulina okukwatagana nze naawe tubeere tukolegane kati nfunye omujulizi mujulizi gwekolaki toyidde byakwegana ekituufu byonna okoze eki ekituufu kyonna okiŋŋambye oyogeddeo kati ogenda kolaki era kati buli kimu era kati ndemuzeeyi walaira oyogereko okakasa okakasa ofunye obujulizi Katemba wa wakazi. Mjomba ni. Na gamba era. Anya tamara. Igwe. Bibyo. Gwe tomara. Anya tamara. Kwa labi nzisi marako.
Babio get up, Kunze. Babio get up, oh, yeah, Nina, can you imagine? Mucharo began Tabano to Malaco. Was what I knew. Era Babano, what is about? Now, send us in a book for the baby. Omtavan Yagan, Omano Tavana, Wagan, and you. Yagan. I'm going to go to the house. O demo suwan jeli ramu na ujoburi ramu. Nota kuko kuwe ramu mukonjeli digamu katu. Oya kuwe vile kafunyo. Zio zanyo wawa kati nao. Sir. Ikanao. Buamero ubulev. Uwi naga wala wenye ugezi uli mugazi ye. Kati kusaga chetu chimu. Ngasina kute maku katu. Oti. Jaya uli cho uli ya. Eche choto kwa da kuchitari chitu. And see what you make with me. The judge of the music of Chioma and Jerry, and you move back us, Joe Horaga. Proceeding, I might come again to Jerry for his opinion. What did I come back up? Yep. Yep. A bit of your question is an Arabana. Now we're now with a girl of Comica. Better get a good year. You're going to be a good guy. I'm going to go to the house. What do you want to do? Makaga. Out you. Kagati songeriem. Yes sir. Jagala unkusaba. Bela mukazi muzadde. Ne wakwera na bakuzala mwana. Bela muntu wavunanyizibwa. Byokola. Obichusem. Jolaga, sina kutegera. Yogera, nina byenkola. Wenda gotegedewo. Sina kutegera. Ekisoka kyabyo na wagwesa mwana abandi maka. Kanywani. Oh, you want to go on? Nelson has another Nazi man. What can so be? What gets jam? Go go with someone. So beach, eh? It's together to Chichiwa. So beach. Oyenda kusembatia. Na wakakantu katini nyo. Ala antuvenda. Kile wala mfumbonga tayenda. Yomu sacha jabatambu ni bembe ilayo.
nechitegeza ati naye ayenda nange nyenda kyobadde nokola kyekyokugemesa omwana mumaka ampitiriddeko ampitiriddeko olowooza gwe onoosigalamu kati gwe ate gwe kati alabika oli namumaze kati labika nina kudiringa naawe kati nkubuulidde ebigambo byange biri bibiri tusaga twogere bingi ekisooka kya byonna omwana amugobye newamwegobedde nze ngenda kukulumiriza ebiki kati nasokolawo omusajja oyo musajja mukulu leero ali ggulu luli ali mpigi luli ali Masaka musajja mukulu tazaalanga soki nange namulema okuzaala mukati oyagala nange nkadiwa nga sizadde ngenda kukulumiriza buli kimu ekigenda mu maaso wano olimbalimba omusajja ono nti ajja wano muganda wo sembatya muganda wo ani kati lugenda kukyo ojja kubinyonyola nze nkubuulira n'omwana wamuseetinze nti yabadde akukwata gwe wamuseetinze n'omusajja gyabagenza layika ina y'amaka ndeka nange nyweze gano n'oweri anyweze gali ani kati nze ebigalo byange bitondonyesa ga twogere bingi bwe ngenda yingira mu maka gano oyinza obutagasigalamu wakoze ensobi nene nnyo okuyingirira obulamu bw'omwana oyo singa wakanyiza n'oyo omwana okwenda ku bandibadde okukotera weeri wa bufumbo okitegedde olabika abalina obucupa bwa tutekisi omanyi bona baba basiiga njala oyo omulangira ali omwo ne bwona omugamba ti ne bwona omugamba ti oyo namumala dda sebo kansuubire nakuvu oba tolina byakukola ekicupa ya tutekisi tekwabikeko kansuubire ekicupa ya tutekisi tekwabikeko oliki ani ze nkubuulidde kyonna kyokola gwamanyi owulidde kyonna kyokola gwamanyi ze nkubuulira koomukazi ogaane nti katogera labi kigenda okudiira olaba nti yali musaati bambi mpale yiyo nkalu omukazi n'amubaka olabe bwe yamubaka yamubaka n'amukwata n'alokakuba enduulu n'alokakuba enduulu n'ojja ngaopaala ngenda nembonabonabonera ye sente aziwa musajja mulala teyakoma ku sente eyi buli kimu yakigabanga nga tomalaako oza n'okukuba laputoopu yange ntabala tobaako kyomugamugambi naganya okwekanga muzeeyi togendayo nyamuvaawo muzeeyi mpola ovaawa muzibu ki obutuuse semba ty omuyita oti ngenda kukubalula ntulisa butulisa nga sina kubatulabatula semba tya omuyita otya okakasa mwanyoko nkubuuza okakasa mwanyoko kwata esimu okubira semba tya omugamba jewa kati anawe nesonyiwa nkugambe nesonyiwa nkukwata esimu okubira ebbaawo mwagala wano kati byonna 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 byokoze okuva ku ntandikwa paka gye bisembedde oli ennaku z'omubbi ziyina we zikoma leero zikuma ogaanye nkuwe kwata yanguwa kati toleberame mwagamba kyegamba nkitegeeza yanguwa esaawe mwagala wa oganye kwambadde njagala otambula emirembe bana nga sikukubya kwadde olwino olwo ne bwoba ogane otaisa okunyonya ogera nyingenda kukutulisa mugambe ngenda muyitira kufuna wano sente mubwangu oyogere ekirala nkuwe
Vous avez dit que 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 vous avez dit
Okay, ah, and so I was only there. Eh, who's there, Brunjin? Yo, I'm about to pass the back as a game to Minnesota, Blake Husna, Monica, Sabano.
kahunde ali simbita kezi za munuga patients baita Mariamu Naume Chichoncho Tatiana Sara Hafsa Ibrahim Anyumala Mariam N.A. Gladys Nabasa Pane, mwebali kutugo belila Shiba Kapsoholiki Namasi gati Mwebali nyom Okubanga mutugo belende Muzuri desonga Comment reserved for future use Lezi ya commentinga Enange vya suka kwa inda wa vida vio Chitengeti Iyobla Gwe commentinga O kusinzi na mwola vya songa za Sembatia Mchara wa mwona angida Na abasigate mwona Abali mchintu chino Njaku Njaku mazabe tukula na wabulijo Edgar Wycliffe na abasigate team Mwepade nyoku banga mkwasaga nye mene mkino Mene mkino kwa nga mkina maso Tujaku watagana di kulumkaga Ati mwedisho neta kunziwa suwe mamiku